ekirala. Museveni aina enteekateeka nnya endala naye ng'agamba, by all means, Mr. President, njagala ompuliriza nnyo wano. By all means, Museveni agamba, tasobola kufa n'aleka Kyagulanyi ne Kabaka nga weebali mu ggwanga Uganda. Nkiddamu. Museveni, you are watching me, I know. After your failed assassination plot against Robert Kyagulanyi Ssentamu, you were so furious about the failed mission of assassinating Robert Kyagulanyi Ssentamu in Bulindo Kira municipality. You informed all your security agencies that whoever messed up with that mission is going to face it bluff. But you still have other plans on how to eliminate Robert Kyagulanyi Ssentamu and His Majesty the Kabaka of Uganda, because there are only two remaining obstacles in your mission. And you are willing by all means to finish your mission within this year. Mr. President, njagala uwulirize bulungi nnyo. N'abaliraanye Ssaabasajja Kabaka, muwulirize. Kye njogera wano kikola ku Ssaabasajja Kabaka. Oluvannyuma lw'okwagala okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu, nga Museveni bw'agamba nti tayagala kuyingira mu kalulu nga Kyagulanyi waali, era njagala mwetegereze nnyo. Bannabyabufuzi abasinga obungi, abasinga tebaapostinze nga bakulisa Kyagulanyi, abasinga obungi baanyoleddwa bunyolebwa. N'aba postinze abiri mutegedde baakikoze butaswala, omuli Wasanya Kalu Charles Peter Mayiga ne 500 miliyoni naye baakikoze bukozi butaswala. Era bw'ogenda n'otunula kye tuyita contest of the message, contest of the message kye kinyusi ky'obuwandiika oli bawandiise, engeri gy'abawandiisemu ekinyusi kya message eyo kye yabadde ategeeza mu mbeera kye mweyagiwandiikidde, kye tuyita contest of the message. Omuntu asobola okuwandiika message naye nga ebigirimu okubivunna obulungi osobola obitegeera okusinziira butya wabadde mu mbeera n'omuntu gw'aba ayogeddeko aba munfuna. Abaganda tugamba nti akuwanana bw'awerekera akubanja gujabagira. Mayiga tukimanyi tuyagala Kyagulanyi, miliyoni bitatu tuyagala Kyagulanyi. Niyo olw'okuba nti kiri mwadde mulina okusiigako kaakazigo ne muwandiika message, ne mugende mutunulye message abakulu banabirize baawandiise ekinyusi ekizirimu baziwandiikidde mu mutima ki, era zadde zitegeeza ki? Kyekikulu kya byonna. Katusiimudde. Mr. President, wuliriza bulungi nnyo. Yoseri agamba okulemerwa lwaki lyayonoona. Agamba nti alina emiteeko ena emirala ye gy'apulaaninga okwekozesa okujja w'agenda. Apulaaninga okuddamu at least okuseetinga bbomu ku mukolo gwonna gw'onooba oyitiddwako. Era apulaaninga okuseetinga era ekibaluka mu kifo kyonna ky'onooba weetegekeddemu omukolo, ebintu bibiri byanjawulo. Apulaaninga okuseetinga bbomu ku mukolo gwonna gw'anaaba ayitiddwako nga pulezidenti. Era apulaaninga okuseetinga bbomu ku mukolo gwonna pulezidenti gw'anaaba yeeseetingidde oba gweyeetegekedde, ebintu bibiri byanjawulo. Bapulaaninga okuzza akabinja kaabwe akaba mugemera wala, be tuyita ba sharp shooters, be muyita ba snipers. Nkiddamu. Museveni ng'akozesa ebitongole bye bapulaaninga okukozesa bamugemera wala, be tuyita ba sharp shooters oba snipers. Singa babafunye kye tuyita clear shot. Clear shot kigambo kya Luzungu, nekitegeeza ekifaananyi nti abasajja bano abatujju oba bano bano bana abamugemera wala bakiyita clear shot, nti omuntu gw'abayagala okujjawo waba amulabira bulungi nnyo nga tali muwadde oba akasiri akeetooloola oba akanyenye oba akanyenye enkulu oba akabukonna nga keetooloola ng'alina ekifaananyi kye bulungi ali mu target. Ekyo kiyita clear shot.
kati bana basajja nabo bayitiddwa ne bagamba nti uwa mufunda wonanga bayina clear shot. They shouldn't wait for God head. They have the audacity and authority to shoot Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kyetu ita clear shot. Bano ba sharp shooters betu ita bamugembera wala. Osobola bayita ba snipers. Nga bano bagenda kubanga balonda Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ndowooza bakomredi mwenna abali ku convoy ya president. Mugoberere nnyo emmotoka eziri mu convoy zammwe. Ebiseera ebisinga waliwo emmotoka ezigobera maaso nga si zammwe. Tezidduka nnyo, zitambulira ku peesi yammwe nga ne mmwe taziwetawo azifu muzimanyi. Waliwo emmotoka ezibye mabega nga nazo mulooza ziri ku konvoyi yammwe naye nga teziri ku konvoyi yammwe, zitambulira ku peesi yemu gye mulaga gye mugiziraga. Nakyo njagala mukyegendereze nnyo. In fact, solution y'ekino kintu eri bw'eti. Mukulu Eddie Mutwe ne timu yonna ekulembera security. Bwe mba muva emagere oba muva ku kitebe obe wantu wonna mba mulaga. Mutandika okukola kye tuyita okuwandiika abantu bwe mutambudde nabo motoka mmeka ze mulina. Nti bwe mutambulako ebbanga musobola okukyama ku petrol station to verify abantu bwe mwazze nabo be bakyaliko. Ebanga stop over to verify abantu bwe tutambudde nabo tukyali nabo. Kuliko abatwegasseko bwe tutamanyi. Ekyo mutandika okikola. Emmotoka nyingi zibagoberera naye nga mmwe temuzifaako. Mulowooza nti kovo zitambulira kummwe ziri kummwe nga teziri kummwe. Ziba zize maybe ne kutagetinga president oba kunoonya kibaagala omukola. So akakakodyo ko simanyi wabadde mukategede wa mukamanyi. Naye omuntu osobola okukakozesa singa oba otambula mu kkubo omuntu nga olina omuntu mutambulira ku sipiidi yemu takuyisa takuva mu mugongo. Bosana no decide yili ne naasala. No sana no decide yili naasala. Katugwe chobo ino kukola. Bofuno mtu unga bwatu. Oddamu no otambula. Bolaba chakule medeko just chuka buchuu. So tunle java. The moment ya kuchuu kila na chuka na da java. Bwawo sobola guambale. Wato sobola guambale. Ngoli mo open space walowe mbuzo wae gwe. Antambulira kugoza. Sikula bantu otambulira kuhu. Kubanda baganti omutemu yenna oba omuntu yenna ambega kasitomu atulire omumugemi. Kati nakino ojera mukiteeke mu bwongo bwammwe nti emmotoka ze mutambudde nazo nga abaana emutambula mubamanyi obungi. Nti muyinza okugira mukala bawagiza batuufu naye abantu bano emmotoka ze mutambulira emmotoka ezibatambulirako nnyinyi nga temumanyi bwe mukyami zisaamawo sipiri kwa mwota mbezi kwa zitambulia. Both ezimu zibira mabega, ezimu zibira masu. Nga mwumuli wakati. Uchitegira. Okubira chi, okubira vigila. Nechila na. Njala nyoko bazaba na bakwata kamera. Mwumuli ango mwumuli nyomu bali ledala. Na hei narinsa vye. Nti mkonve, konvo yenonga mwota ambula. Wabela uje tuitafungua barabara. Konvo yeyo, newa mwoto kemu. Mutsi president njalo funya kamotoka katono ngalimu abana bayina kamera ngaye basoka maso era nga bayina communication namwe tije tulaga je mujja wali clear chechi tuchechi muchenjera mu nkole ku convoy yamu era berenga yakamotoka akasembe mabega akakwata fute gi mabega mwenanga mu kamera muzitade ku president muzitade bona mutekeyo nga kemotoka eno nga yu eje kavalinga kuva mabega mu distance. Obo chitegira, nti mumaso wali yo, emoto kesuka mfufungu wa barabara, ngeina coverage yayo. Katono coverage ya luwa katiko president, oyetu mumanyide wali ango. Na hiye taga yotuta backup cameras, ezili after your convoy, ngazo zijezi kapicharinga, byonna after month of your movement, eyo na emoto kaya tagisa. Na vinti vya njyo gira vya top security na esi manyi, wabi ya applicable.
bia top students mecho wabili applicable nenga atebi ya tuyamba. Mumaso mubeleyo ne motoka ngeina kamera iranga tetwetaga ebera identified ngeina coverage yayo then nemba ga kukomvoya mwege komekereza ngeri ye motoka endala nga naye ina coverage yayo kati banoona abira ku president yabo tebalina buzibu naye mumaso gemulaga ne mabega gemuva kati nabano benyini tebajja kumanya anya agenda kwata kifananyi ki era anya ina kamera reason being bagayi wanwa ina mission jeba desa gada baga mbwano kumpeo ni kanji bagambe baine teka teka antilu bagenda kuda mokura mission izino bagenda kuzika ko timu ya president iyo ne ya mauli bakwa teka mina bazikuwe bajemu memory card izo na nga mazo kutusa ku president obuzimu obanga bamose nga tewali muntu ina agenda furu ya footage ya nasi gaza footage nti footage uono basa president bamose bwema kino mbade sara chiba gamba na ye, I had to say it. Mbade no chiba gamba. Edo mission ne kusifu ya furumie. Kubanga bade tebasubi la mu ebuli indo. Ntifute jono ya daso ulo kufuni kaye na. Ngamu labanti bakubaba na mauri ya mukampala wakati ni wabajako kamera ni bazimwe nyamenye labajja memory card kati na chino bagala chiko tunda kulo bagenda okudda mokola tempo tizino bagala okujja bakwate kamera zonna bazasa yase bajje memory card bo batambule bagende na chino njera chibagamba nti gwe munna mauri lo mulala teweta agate kule no kamera jangu kujetera nkuongereza ne zibine mito a eriyo bode ama cameras bu spy cameras kubulinga atibwa 3D buina HD visual recording osobolo kambala wanonge pesa osobolo katekano ku kitoji ngolita sura na karaba ngagu kale kamera neno bajitutti nenga na kukasiga ziza so ngira tubele bakaraba karabango bwana bomusota necho nchibaga mbere aware mubere aware about that kuba na chibaga planninga okwata cameras noko jamu memory card ne kamera zaza. So katwetaga backup teams ngazo zinotua after month or after movement ezebifana kisinga bila we kintu kyonna ekirachyo kivuddeko guza mu kitegedde bulungi nyo aho tuvuddewo